Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ebintu bino tubirye. Wanji. Wanji. Okubirya twandiberedde. Mbulira. Naye. Naye. Ate njagala nkakasente tali bitwala walala. Omukwano tayari. Ebintu bino mbirese wammwe era sigenda bitwala walala. Akalulu bannange! Mugambe mukano kesigalize buli akali mno awo mutikiriziganye nangamba nti azene moroka nyingi nye endala zonna zonna na iye tazagadde zikutone na yaka kwa kutone deno nye kulike rinye rijichikiride ni wali ya itosokote kuhingira wano emoto kerie chikerike chikame chikama BMW ichegeza ti be my wife ye tata keko kenyini iyo mukano bannange kitanga mulungi bulira nga senga bwali okumpi bangamba mulungi nnyo yimusiyala nti atuma omukulunga bwata magamaga kubanga ajagenda abamanyiyo uwewa omukwano bulira nena ngamba omulangira doni ntino chi mbole senga mukomagide yo lubugo makula dala omukano bwa senga sewa muko wadde nkoke eno kuro nga nkusaba ompe mwanyoko ngende naye mbere naye bali oluvannyuma lwa byonna nja kubuulira ekiseera nefuna kuba ekiragaano mu maaso ga kabona olw'obufumbo obutukuvu obugalo bannange agambye byonna atadde wano buli wowuda eno ATM buli wezika ewanga gwogenda ng'oteeka mugondi baba nyabo laba ekyuma ekyo tekikalira atulabire munange muko otyo okuzaalibwa n'obulungi bannaye bannange muko mwana wange kugambye muko wange oba totya watava wanange ajja kufiira wano ebyo doni doni kikyonkola njuku kusatu kuyambadde black ne silver fitting dress era ne bongera ne babongera ebirabo bannaye musajja yasi yeetegese ono basaze keeki omukola nti awo nga gutuuse ku ntikko biri satu semama wetayana wabene olunaku luno ndulabye bazange nsanyukuka bulungi bulamu bwange bwonna bandabye kyesiraba bannange mama mulungi olaba ntuusa ku bino nantuusa kusanyulya omwana wange nange ne neeyagalako nekuŋŋaanya ku bantu bonna ebajjula mu mutwe wange omwana wange ndi wabeene kusibirira empanda eno njagala obeere muwalamu njagala obeere mukyala mumbulize famire yeeyo gy'ogenzeemu obeere mukkakkamu obulire balamu bo bonna ne bannazaalabo obawe ekitiibwa nga naffe wootuwa ekitiibwa ng'era n'olwaleero wootuwadde ekitiibwa era ng'awera bayongedde n'okuyimbira akayimba emutaddeko empeta tewabawo n'omu amuzannyirako abaliwo wabula tusinga n'abali
kukubute wakuma we waka nisaba esa wene kujuki zenti sawa bili kuhul kuhongo reporti nawe davida Wala yoli misi Wewa mkwa Kale kwetu mutamu zimbola mpola besi mani Muka neva likuwe langoli mkila ba Delta TV tukole tuli wano neva gole ba kamalirizo kusala cake Wabaguna mnundi kwa kubeko mgole nga afuru mandoza kwa kusatu Ulichimu chitambude blunji, ba machinga blunji no muamiwe Uinzo gamba sister and brother In a couple made in heaven Gana ngeche chiri wano muli mutia Tuli blunji sharita Mkolo kutambude kutia mkwana Mkolo kutambude blunji Mama yo mtida ya kuhika Kama tuyambia nyaba dewa Katundu chaka sinzo kusanyusa kumukolo mkwano Bona bonsanyusiza Bonsanyusiza madem sanyu kumukama mpata amanyi Nesanyuka Atawa nachitake ranti ugeenda kucha Nekuli langa mfa Mbana njagala nyobele kumukolo mkwano Wachegede dinti nzija Nachitake yesterday Nani ya gambi Bado teba ina kugamba Wakachumususeko nangamba wanaga tasula chebe ila nangamba mwana kwenze nebange tukulete de sharita Bambi that is so good mwe bazeko Manai Mildred, di Mildred, yonko vya kafulu na ye Chija kugwa Mwe bale nyo mwe bale dala Mwe bale kunyuma mwole Ata nila yankozeko Yankozeko eh GM Bridal Salon Ok Sebo, ulunaku lutambude lutia sebo Sharita, ulunaku lutambude bulungi nyo nsanzo nyo kulaba nga mchala wangerira nyanju dembazadde be ekintu ekyembadde njagala nyo kumala ebbanga era wenjogerera mpulire sanyu naddala wali kabalu part wanyimbidde obuyimba nange ne mpuliranga nga labu bajiweereza gwe nengamba akuyimbide kayimba chako angambe maridadi walu part wagambi denti batulaba ku room speech nga tuli bubi kati batulaba nga tujja bananga kupata okansanjiza mchala wange kwagala nyo Mwagalila dala Nyinga walondo mchalo mulunji wa mujaluda wa wapu jaluda wa Chali kisacha mukama Sacha mukama katonda ya gabo mchalo mulunji Mchala nakula kulanya na kutala kuleve ndala Mchala yamba de baby pink ni silver Bambi chabadi chilonji ndala Mwema likulita mkolo kwa mweko Delta TV Tuwa gala nyo congratulations Diana mkwano Mantuwe kato simu ina Tuwa gala nyo bambi Mkwano Mwema nipija Mwema nipitanswa zinufi Mwema nipisala wani mtima kukuna Wadi akalago kano Katono naeza kwa kasimu Mulimu wakulia, wakunywa, wajiro lila kawo, paka wenaja. Yes, mwina yuka baby? Tuina. Okay, kafana nani? Kamfana. Kafana na yuku wanga ya sisi. Mama kamfana na kuhuji sitati. Kamfana. Kwata we kamfana na. Eolava, sunawonye mga ya kafana na kufana. Kafana na kainga. Kale dia, oleza chechi kuanguzo mwami uo Mjia wano Kupa mkaka mnabuguminki Rizata ndi mkichala mkozi Katuli na mulungu Yes, anti wabulungi tebufumba na ye Echindi munde choche njini Na ye kabio gene imune se wano Echitufu chili nzi Mkichala mkaka Newa abwa nubo o mnyizi za Asoka na asirika
na kuleka urusi gwe newe nyola we kachi bachita nyombe sarasi kachi obuka kamo obuloga muwai ono muye mtufu ampe mirembe omanyi abasajja twagala nyo mchala kuwe mirembe atenga kula kulanya kati nze naye tulinga tuli ba best friend that we itaba best friend mbalaba wetu ejereka ndiye ko brother and sister ba waswane kato ba waswane na kato ne daye yagezako kumfana na wakuba ndi mulonji ne racho mfana munyombe se racho mfana na mbebe Mugambe njagala gwe kitufu njagala gwe Diana bachimanye abe sudi ya bagambe wo abe sudi ya mchite owe dog bachite njagala ono bachitegera ya kutegera ya tegera the fact is to tegera wewe high five yo buwanguzi 1 2 3 years naye azinya singo kwagala muze ishanze ati muyombe mugamenza singo kwagala nza singo kwagala muyombe nza singo kwagala I'm going to go to the house. Familia yange na baganda bange aba kusaidia tata wange ne bakwama bange nsimye mwebale nnyo bannange sina sobola ngeri gye sobola kubebaza mwe singeyo ne mumanye ndi musanyufu nzo kusokera ddala njja kwebaza Katonda kuba singa sikubera okwe tomanya neno nakutewa ndi baddeo ate ne kirala ne bazanyo sweetheart mwebale butanswaza kankoyo ka nange ebigambo bingi naye bambi webale nenebaza ne baganda bange bonna bankwatiddeko bambi bankwatiddeko nenebaza ne GM Luwombo restaurant naye baddewo nnyo ku lwange nenebaza maama taata baganda bange mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala era nkubye buto singa tazijjamu zayamba kale mukwano teva ku Delta TV tukole nkwagala nnyo kale mukwano tugenda neda tetugenda mulango tugenda mu wedding album era gwengo sinzira ewaka nompereza ebifaananyi byo waneno ku simu nosobola okubeera nga ate tubikuteera mu programu yaffe ey'okwanjula n'embaga katubirabe tova out kyali ne banaffe aba Hillwater. Esawa yafe esoka mkwano ewede iranga tukena kubanga tukena mbulango wabula njaga loku tegeza bwewe na joli abadenga complaining antipanange wano wendi nze Delta TV sijiraba simanyi fetulie no Delta TV tetujiraba mkwano kastobe lango ina esimu yo kekasero merengo otulaba ngolaba favorite presenters bo ku Delta ngolaba programs eza kabi ku Delta kailo mkwano guogenda bugenzi kusimu yo internet ojina no downloading achibaita Google Play kweri kakati botu kako kuliko chibaita yo TV Delta TV kweri oja kubira ngo laba programs za fezo nazona buli wendi nkufuna ku yo TV josobola kubira ngo downloadinga wali eri ku Google Play mukasera kale mukano kugamba tukenda mbulango tera kubira ngo itake wa City Bridals akwe gowns enunji ne change dresses achirenga tonzija wakato sales center mvili ne makeup mkole wako wali eri Sharita's Hair Clinic ngafaba chasinzo kola kwa gole ano kusomesa mvili tankira kubitwa lukumi ne gamba anti ate mukwano amazi as in war as in W-A-T-E-R, is H-I-L-L, Hillwater. Gema za agacha sinze, goba wesika. Katikene mbulango, we tuko mao, tugenda sigo.
Ochala bo kwanjula n'embaga. Nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza.